Joshua Emmanuel nsubira muri bulungi mujeba leko je mukola mbalam sizako obulambo gamba chi mwebale kubera yo mubiye mukwasaganya byonna byonna. Mumanye ensonga egenda maso eyensonga gomusango gwa Kibalama Kibalama Moses Nkonge. Mukulu yabadde atoba ali mu kutoba mu kkooti ne His Excellency Kyagulanyi Center mu Bobi Wine ne bannaffe yes abamunobonda ensonga yamugimanye ey'omusango ogwo ogwavaako bammemba abaliko bammemba ab'ekibiina kino okuli Basire bamuyita Basire Befasi Sako ne Hassan Twa abatwala omusango mu kkooti nga bawaabira Kibalama nti yagabulira ekibiina kye ewa Bobi Wine mu ngeri yali okusaagasaaga. Omusango guno omukujjukira waloopebwa era ne Kibalama yavaayoko mu video bwafuluma kawo ng'alaga nti ekibiina kino kyagenda mu mateeka makyamu era mbu waliwo ebitagenda bulungi omwali okubanja miliyoni 5 za dola ezataamuweebwa n'ebirala bimanyi ebizenga biyitingana. Omusango guno twasimba okubeera mu wiiki singa 3 emabega na era oluvannyuma twali awo ku kkooti awo ndoza twali ku 20 yes wawawo ku kkooti awo ku kkooti enkulu. So omulamuzi Musa Sekana ye mulamuzi ali musango guno yali yabagamba nti omusango guno ogenda kusalibwa ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'ekkumi lwe lubadde olunaku olwaleero ensi yonna n'abawagizi ba NUP NUP jjukira ekibiina kino kyali NURP nekifuulibwa NUP currently abawagizi ba aspirants abateeka ebintu byemuko bangi nnyo baabazze nga bakansala many millions of people babadde balindidde okumanya ensala y'omusango nakulwaleero kiki ekigenda okubeerawo ekibiina bakiyiwa oba kisigalawo. Abamu bagamba ekibiina kyagenda mikono mituufu kubanga buli kimu bakikola, abala bagamba nti nedda waliwo ebitagenda bulungi ebirina okubanga birongosebwamu. Ebyasooka okuva mu kkooti mbijjukira kulinga Medard Sseggona kali yamaggwa ne banne bakuba omukulu Kibalama Nkonge ne munne Ssimbu akajojejo ebibuuzo ebyabatuyanya mu kkooti kaluleego okubadde okusalako emisango. Wabula kye ntegeddeko okusinziira ku mulamuzi bw'agambye, omulamuzi agenze n'agamba nti oludda ezibeera njuyi zombi mu Luganda olutuufu enjuyi zombi okuli olwa bannaffe aba His Excellency Bobi Wine n'abali bali mu kibiina ne saidi ene y'abannaffe ba Kibalama ne saidi eri y'abannaffe abaaloopa nti buli omu obujulizi obudifendinga mbu yabuleeta leeti neneebuuza ebbanga lyonna eriyiseewo okuva ku luli paka olwaleero obujulizi omulamuzi baali tebabumuwanga era lwaki baalwawo. Omulamuzi yagambye nti yatasobola kusoma bujulizi buno bwonna mu bbanga etono ennyo okuva lwe bamuwadde asobole okuba ng'akola ensalawo ye mbu ng'eri kkiriya. Kwe kusalawo n'abasaba bakomyewo ku lwokusatu lwa wiiki ejja mu kkooti balabike nti bamanya final decision z'ensalawo za kkooti ezinaasembayo. Bw'obala okuva olwalipaku lwokusatu lwa wiiki ejja zijja kuba ennaku z'omwezi meka naye balabalamu awolabe. Bwe ziba nga leero 16 nga leero lwakutaano tunaagenda okuyingira ku Sunday ejja kwa 18 gatta kawo ennaku endala 3 19 wali ku mande 2 ku lwokubiri zijja kuba nga 21 lwe tusuubira okubanga tudda mu kkooti okulabika nti 21 10 okulabika nti kkooti egaba ensalawo. Birabirana bigenda mu maaso nga NUP esobodde okubanga ewanisa ababaka bayitirivu nnyo ku baka ba paalamenti mu bifo eby'enjawulo nasemba okumanya nga balina ababaka 14 abali ready okubeera nominated kyesalaba kumanya bonna baaweddeyo kubanga baaguddemu nabe mu makati ga wiiki omu agitegedde poliisi n'amagye baazingako enfo yaabwe epapulaabiki nomination forms ebirala byakompleininga mbu byatwalibwa naye abamu ku bo ofcourse bali nominated nga Shamim Malende ali nominated olunaku lwaleero Kampala Women MP Kazibwe Bashiri Mbazira Kawempe South Mr. Update Kawempe North n'abalala babeeta bani ono Alan Ssebanyana Fred Nyanzi bangi buli omu ne constituency gyagala nekifo kyanoonya babaagala eri emitiyana twa Joyce baagala ono omusajja olugayo mitani Buyondo Sula yagenda naye side zeyo mitiyana bangi bangi zaake bonna basobola okubanga beewandiisa oba okitegedde. So kati of course tulina ku bigambo gamba eby'enjawulo nga abantu bagamba Uganda tekimu kisoboka kyabala kikulu kubanga omusango gwongezeddwa naye nga yo kkooti bwetyo bwegambye era ensonga z'omusango guno katuzirinde ku lwokusatu ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'ekkumi lwe tujja okubanga tufuna final decision ku nsonga zino tulabe kiki gye bajja binaggwera ani omukyamu ani yasobyawa era binaba biteerezeddwa bitya. Nze Waswa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.